Omanyi ntwala oyagala wonna, wanjoga, wanyamba, wanjerera kuba kutuuka gye ŋŋenda nakuwona. Singa wali tewanjoga, osanga sandifunye mulungi onambiita. Nakuwona, ani gwe wawona oyo, Aida? Sirina kayimba buyimba, just si real life. Ekintu kyoyimbako nga kyaddala, bwe ndowooza munze kyoba wewandiikidde. Laba Bukedde TV, mwebale kugiraba, mwebale kuwagala Bukedde TV, mwebale kuwagira Aida Mugo. Ti wonawona Aida Mugo bala enyimba meka kale? Eh, nyingi, kuba waliwo ezitanajjala ate nyingi. Wankwewandiikirako meka mu ezo zoyina enyingi? Lumu. Omutima gwange togusuulirira bambi, ng'okuwadde mu mutima mulungi, nange kyensaba ompe ogugwo ng'okuterekere. Music career ye egyetya? Then Eagles, era sigivanga mukyali. Mu abaana Geoffrey baleze okuva nga wakatandika okuyingira music, nakugamba jangu, ye yakusupporting oba gwe yamunoonya n'omugamba aa? Ebirango byayita ne tugenda mu auditions ne batusunsula nempitamu. Kyalina ekirooto ky'okuyimbira mu New Eagles? Ekirooto kyange kyali kuyimba, si wuwo oba wuwa, but kyali kuyimba. Baba bakukolera kiggwe ng'omuyimbi? Kolera music, bakuyambako kubanga bw'obeera oli mu band y'omuntu, it's a brand nti ekuyambako n'okupushinga ne bwoba tolina luyimba. Okimanyi abantu basobola okukumanya ne bagamba oyo gundi wa wali, nti ebeera etambula nnyo nnyo, ekola wano nawali, wano nawali, abantu nga bakulaba. Obuzibu bubaawo, teri muntu atafuna buzibu, nti naawe esaawa eno gyokolera ku kampany ne baba bakuwa woosula, nga bakuwa emotoka, nga bakuwa everything, of course ofuna challenges, nti buli wamu wabaawo obuzibu bwawo obumu bwoba tosobola kwogera, kuba bwobeera ewaka waliwo byotasobola kujja gamba neighbor nti nze gwolaba nasuze enjala bikya biti, okitegeera kati. Ne musically, buzibu ki bwosinga okusanga kale mu ndongo eno musically? Endongo? Gwe ng'omuntu. Promotion gyekisinga obuzibu mu ndongo, nti ebirala osobola obiyiiya, noyiya studio, noyiya video, naye promotion, promoting oluyimba nolupushinga ne balumanya. Ah, oli mufumbo, naye nga olinayo omuntu akuyambako like okupushinga ku music wo? Music wange nze mwekolera, nze byonna agambewo ntyo, negulira music wange nemutwala mu studio nenekolera video, so sirina. Bi sugar daddy bibeeyo ne bigamba oyo naye okwasiza ku kasonga ako nti ayagala kupromotinga music wo, kumba ate ayagala kukozesa birala. Eyo embeera otera ogisanga? Mbiraba, mbiraba nti abamu bava ne ku mulamwa, nga yamusanga mu music n'amugja mu music nga ye tamwagala. Naye nti eyo ensonga y'aba sugar daddy, nze ndowooza nti ne bwe kitandibadde music, omuntu yenna eyalikwanye bw'aba akaŋŋamba sugar daddy nga wekiyise, yalifunye waakoma ku mirimu gyo. Nti bw'onsanga nnyimba, togezaako kuŋŋamba nti va mu ndongo odde mu kulima. Ate nga naye yakulabira ku ndongo. Webale nnyo. Wansanga nkuba endongo yange gye wansanga, oba bwali kiro, oba nali woba woba, wansanga wansanga mu ndongo. Lwaki essaawa eno obeera oŋŋamba nti giveemu? Kyoba okola pushinga kuba wakinsangamu, kitegeeza nali nkyagala ekyo. Newaka nga omukazi takola bamutwala, kati ekyo kirina mujja mu mutima natrustinga muntu we gwayagala, nagamba oyo ye wange, waddadda kiro, wadde ku stage aba bwereere, wadde okitegeera nokkiriza nti ye wange oba gwenda beera naye emyaka gyonna. But bwotakkiriza, totamukiririzaamu, omanyi saawa yonna bamutwala, era bajja mutwala kuba kyoba oyagala. But bwokkiriza nti wange, abawuwo. Naye okola otya obeewala? Naye okubeewala, ndowooza tosa beewala bonna, but okubeewala ndowooza kuba busy, kufuna bikeepinga ng'oli busy, nga tolina budde bwa jangu wano, jangu wali. Eh, tesaawa eno bwonkubira, mufune ebibakeepinga nga muli busy, mulekerawo okwenjeera. Gamba bawala, bawala, muwala gwe bakugamba. Bawala mmwe mwenjeera ne mutama banaye, mufune ku byokukola, mutuuleko ku bulimu bwammwe, panga akadaala k'ennyaanya, tuula kadaala ako, omusajja ajja akongeremu, okafuula supermarket ya fruits. Kitegeera nti bwajja nakuwayo akakadde, gaziya akadaala ako, biwe bibaawo, okole supermarket ya fruits, bajjengawo nga batwala fruits, okitegeera? Naye abawala muzunga. Naye COVID ono kyabakoze. Kyabakoze. Naye Aido, ondabikira okuba nga omanyi ebintu bya love bino. Ondabikira okuba nga obimanyi. Buli muntu yenna mulamu nga saamanyi love. Gwe oyawula otya omwami omufere n'omutuufu? Ekyo tosobola, tosobola, taliyo. Era walijja nakugamba mwawula, aliba akulimba, taliyo. Wabula osaba busabi Katonda nogamba aba noono muyaye ngaoli kitegeera, osaba Katonda nogamba Mukama ono kaaba omutuufu, kitegeera. So tosaba bawula, olwesa okujja nga olaba muyaye but nga ye mutuufu, oli najja nga ali hambo ngaolaba ye mutuufu nga muyaye. Giri emyezi wagisasula, giri emikadde gye wali tokola? Ye, banyini bizimbe bamanyi sajja bakambwe.